Kati ya guatio kufate chijia wako kukora chi? Kufa. Kumuntua mwadara ena, abaruko rabamba alivu lila kwa njiri, mwadako litasobla kufa kwa accident, ya fai eba, senemba gamba mwe, ebi ebi yiri biachifere, Yesu baamu kumerira kumusaraba, ba Paulo baba temakemi tuwe, ba gundi ba yukane, baba boiringa mubuto, ba nini baku ba crucifyinga upside downi, mwagira chinti wa mwadako raina kufanga wombed, ebi yonjiri ya bulimba, guno mubiri, engeri ya kufamu, temataringa maso ga katonda. Kubanga box. Bande tera huaweno. Bajikula enkumi nya. Enkumi nya buwebu kadenga bubidi. Baji impabu we gift. Mukama yeba zibu. Ne box ya yo e nunji nyo. Eringe erazi ne box za Apple. Mukama yeba zibu. E box ya Apple enyirira. Ngojikuze mpya. Hey. Bajireta ne box no jura no jitereka. Kubange bera bikabulu unji ngumu erinobu njikobusenge. Na yesa weno sima nyina box ya waweno weri. Kubange eri box tenga sa echomu wendo yesim. Wali wata gedecho weba rejofi ya kufuna kubikulirwa. Kati ulira mkwano. Inte box. Ebe kumye bukumi simu etuke sefu ekolebe bya jagalzo kola. Eba techa ina mugaso mulala. Oboji sanu kudoji sarabu sazi. Oboji sudewa. Oboji kozemu chiteri na jagala. Ne box nebu enji kuwe ya apo nawe toina choji kore iloji sura. Neweba ampia kubanga teina cha mugaso chegenda kola. Are we together? Neinga box it costs money. That box of this phone, the way they make it, it's not an ordinary phone. It takes them some good money. Kubanga baji kora nge protecting amazi, e kora bichi, ebera very good phone. This phone has a very good box casing. Nge baji tuunda ngambi. Obuntu bonani bateka mwabu vera, ne baji tuweka mwabu chini, ne baji teka mwabu chini, nebo egwa mazi, e inzo obutu ononeka. Are you together with me? Na ye vyo nabi babi kumachichi? Wanji? Zibabi kumasimu. Echomu wendo. Kati gwe chukuli mwe echomu wendo. Gwe mwoyo gwo. Bine vila la gwe vyote kaka attention. Bino vyetu attention. Vyo kuliriza. Simanya bichi. Vyo sibi amanyi. Mukama no kuyamba buyambi. Kuyamba buyambi ngochari muramu. Kubanga omwoyo gutuula mwogu omubiri nakuwonya naye ekiseera bwe kituuka ekyokufa nomata gufudde gutya guba mubiri atete gugenda kudda kubanga ne bwono obozuukira ozuukira n'omubiri omupya. So kino bokisi kutia basa abamu baba wako sente mu basa ezo ziri luddawa gwe bali bakwaddeko sente mu basa. Atemo kavere. Atemo chifundi kwa. Ne chifundi kwa chenyini tomanyije chiri. Ani yali afu nyeko sente mbasa. In an envelope. Or in a parking. Oba murupapura. Most of you. Lulirudaw. Olorupapura lulirudaw. Inga mulibazibu. Wanji. Mwaru kumamudra ne sigiri. Abamu mwaru tuwale, wali weta kisanga, toina kato, ireti pepa. Temuri unina kotoro jukira na duk jukira na kara. Ne basa tomanyi na jeri, ne kurweba kuwa wayuza na anjuze. Aha, thank God, revelation hiyo. Revelation hiyo njifunye no jifuna. Bweba kuwe basa ne kusombo wango manyimu ni mwe chama wendo jikorote. Uyuza buyuza kubanga tekukwata ko. Mukama bwaba crushing omubiri. Nebwa guyuza. Webale kubanga logo chitegedi. Kubanga eri box. Abana baba tutulekerawo kuteka kwa attention ku boxes. Mukama yebazibwe.
muri wano muri kubokisi kansome olemereddwa okuweereza mukama olemereddwa okukola ebintu ebirimu amagezi oyagala fuuka biki olemereddwa bakubuuza gundi ng'obuuza nti nsoma gundi nga tokyaweereza nsoma n'ebibuuzo bidde oyina muwenda 999 nti kubanga osoma osoma ki bagenda okubuuza ate wabiyise ng'ate mane eyami ne emmi tewayise nayega nsoma lwaki tewe nsoma kati ebyo nze nsoma nabivaako dda kubanga bangi ba nsoma bennasinga n'okukola obulungi mu bibuuzo ng'ate ba nsoma so we have to know who your mana glory ava kungamba esawa eno takyalina pressure she has no pressure ngeri gye yayina nti athoma yathoma nebigaana n'agamba ye byensoma ebitajja mbivuddeko kati bwe yalira kisinga ate amagezi ne gajja kati y'omu kubasinga ku ssomero oyo tomulemesa kujja kusoma tomulemesa kujja kusaba yafuuka na pasita ku ssomero tabulidde enjiri woowe kati alina emirembe gye naye luli engenda mu bibuzo yonna n'atugubula amaaso ne gamyuka n'aggwako n'ennyama oba okitegeera naye kati ate bwe yali rakisinga n'amagezi ne gakola ki ne gajja so abooluganda omubiri gwo box kati muve ku bbaasa nabaggala fa ku bbaasa mugamba omuntu oyo ave ku bbaasa makinga sure agivuddeko mu convincing olemedde ku bbaasa kyokka te ekyomuwendo okisitaavinze ogyemu essimu ogitadde ebbali oli ku bbaasa ogiyooyoota mukama yeebaze abooluganda ndowooza mukitegedde ekya Yokaana yeesittala naye yeesittala lwaki kubanga yatya okukola ki Yesu n'amugamba weebebwa omukisa ataneesittalako omuntu obadde omulanga kaziniwo obagambye abantu yewuuno simanya yalina ebino sinyama yabatiza n'omuliro naye enjiri ya mukama n'ogiyiwamu amazzi n'omulimu gwo gwonna n'oguyiwamu amazzi kubanga otya okukola ki bangi nnyo mutunze obulokozi bwammwe lwakutya kufa otya okufa enjala otya okuzikirira otya okukola ki n'otunda obulokozi bwo mukama yeebazibwa abooluganda ku nsi tuliko akaseera katono naye akaseera ke tuliko tukakozese bulungi manage your time balance it toyina nkya kubanga tomanyi kigenda kutuukako nkya mukama yeebazibwe noonya okwagala kwa katonda kutegeere kukole balance ne bw'oba oyina omulimu gubalansing omanye nti yesi mukama nze ate tampise ku kino naye mpitidde kino naye kino nakino kanki balancing by the way teri mulokole atali muweereza ekyo nakibagamba dda se bwe kiri teri mulokole atali ki oyinza okuba toli muweereza wa full time naye naawe oyina okuweereza katonda mu ngeri yonna esoboka teri mulokole atali muweereza era ekyo tebakibagambanga nti kubanga gwe toyimba wano gwe toli muweereza toli mu njiri toli muweereza buli muntu yenna osobola okuweereza ffenna twayitibwa okubuulira enjiri ffenna twayitibwa okukola ki oyinza okuba toyitibwa kuyimirira ku street naye eyo gy'okolera baganda bo mikwano gyo gy'osomera bayina okutegeera ekigambo kya katonda ekyawandiikibwa kigamba nti omubi bw'afa nga teyamanya amini n'omubuulira neyeenenya oba olokodde omwoyo gwo n'omwoyo gwe naye bw'omubuulira ye n'agaana gw'oba weerokodde naye yajja zikirira naye bw'otamubuulira n'azikirira omusaayi gwe guba ku mutwe gwo That is how serious it is. Mwabalinda nti muberenga ba Priscilla, simanya muberenga Dani, simanya muberenga ani ababulizi b'enjiri. Muberenga nga mwami Serunkuma, muberenga ani ababulira enjiri. Bye mulinda kubanga temuli abo so temuli babulizi b'enjiri. Wewe. Ba neighbor mbabulira enjiri. Ba classmate mbabulira enjiri. Baganda babamanya enjiri Dodoviki. Kati gwedda waafe. Afa agende mu geyiina
bakore bibi olemo ba warning ati kubanga kazini wangajja konvo makamoleke olabe twijoro oyo agende mugenda nga tomugambye mazima onoolaba judgment dejeri tuli ku accountability lwakuba tugenda tandika salvation frame ku lunaku lwa Tuesday kama yebazibwe kale katusabe tumalirize mu linnya lya Yesu. Mukama tukwebaza olunaku olwaliro nti otuwadde ekigambo kye kirungi. Wewaali olunaku olusooka ebadde introduction tetugenze deeper naye tusaba ku lunaku olwokubiri tweyongera okuyiga otuwa obudde obumala obudiscussinga ate era n'obuyingira buziba mu kigambo. Tugenda kusoma ku salvation frame tusome ku ngeri ki obulokozi gye bukolamu tusaba ogula emitima gyaffe tweyongere okutegeera engeri obulokozi gye butambula tugende buzibamu ebyo ebigambo tukule ate tuyigirize abalala. Tukwebaza n'olw'okutukulaakulanya mu nsi ey'omwoyo ne mu mubiri okusobola okutegeera ebigambo bya Katonda okukula n'okugenda maaso. Tukwebaza olw'abooluganda abogasse ku kyakya abapya n'abakadde. Tukwebaza Mukama nti ogenda tuyigiriza wamu tusobole okuweereza mu bwetoowaze ne mu bwesimbu. Weebale Mukama nti otuwadde ekisa mu Kristo Yesu Omwana wa Katonda omulamu tusabye. Amen.